Zeeka Keeto Susan Imelda nga basalako ne bayita Mami Imelda nga ndi mukadde w'ekkanisa mu kanisa wano Big God Church era omulwa amagezi mu kanisa muno nga neebuzanyuza nnyo okubalaba era mbaaniriza nnyo mwenna nga tetunnaba kugenda wala katusoke tusabire ekigambo kya Mukama kyatuwadde. Katonda w'ekisa, Katonda wa Yuda, Katonda wa Yakobo, Mukama Taata tukwebaza kula ekigambo ky'ompadde Mukama leka nzenveewo Katonda wange bw'oyogere Mwoyo Mutukuvu jangu oyogere n'abantu bo Mwoyo Mutukuvu jangu gwe Katonda asobola wekka jangu kubanga ekigambo ky'ompadde nze sisobola kwogera leka nkole ng'eddoboozi Mukama nze sirina kyendi Mukama gw'oba obeerawo oyogere n'abantu bo era n'ekigambo ky'ompadde leka kiwagale ffenna nange kintwaliremu mu linnya erya Yesu ate bawa abantu b'omukisa bonna abawulira n'abo abalaba batulaba otwo omukisa ffenna mu linnya erya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu amiina. Mwenna mbalamusizza era mbagala nnyo nga bwe mbabuulidde nti mpitibwa Mami Imelda nze n'ekigambo kya leero nga ekigambo kya leero kiriko omutwe ogugamba nti obutuukirivu mu nsimbi. Obutuukirivu mu ssente no si bwangu. Obutuukirivu mu ssente buzibu. Oyinza okulowooza nti bwangu naye si bwangu n'akatono. Oyinza okuba nga olina akasente keeryo nga gwomanyi wajja okajje nga naye ffe tukulaba mu kaseera kano ng'okalina akasente kawera n'amakonte ye n'otikkula na buli kimu kyonna naye nga tetumanyi akasente kaavaawa era nga tetumanyi mbeera ki gy'otambuliddemu okutuuka awo. Oyinza okuba Mukama yakuwa n'obeera mu butuukirivu obaolyawo kuva mu buvubuka bwo paka lw'okoze n'ogaggawala. Naye Bayibuli erina wano ebigambo byetuleetedde nga twagala tumanye nti essente tuleme okubeera n'amaddu ga ssente. Obanga ennaku zino omuntu alina ssente ate yasinga okuzaagala. Omuntu alina ssente ate yali azaamaanyi omwavu. Oli n'akozesa omukozi n'agaana omusasula. Naye ng'ate atoola ku butitimbe ng'ate muno akozesezza maanyi ge n'agaana okumuwa ssente ze. Omuntu n'awola munne ssente naye ng'ate omuntu gwewolako obaolyawo obadde olina obwetaavu n'ogamba munne akuweeyo ku ssente ate n'ogaana ozimusasula ate nga ssente olina ez'okumuwa ddala ng'ekituufu ozirina naye nga toyagala zimuwa. Ogwo nze nguyita mululu. Amiina. Nguyita mululu. Katugendeko mu kigambo kya Mukama nga tugenda mu 1 Timotheo oba Timothy mukaaga chapter 6 okuva ku lunyiriro lw'omukaaga nga lugamba lutya naye okutya Katonda wamu n'obutayaayaananga ge magoba amangi batuganye okuyaayaana. Oba oli eyo ng'olina ky'olina gumiikiriza n'ekyo kubanga tetwaleeta kintu mu nsi kubanga era tetuyinza kuggyamu kintu. Ensimbi tewajja nazo, konteyina tewajja nazo, omukyala tewajja naye, n'omwami tewajja naye, n'ebirala byonna by'olina n'ebyo byonna by'oyaayaanira n'okulyaza amaanyi abalala byonna tewabireeta. Mukama yasalawo n'abikuwa obaolyawo Mukama yabikuwa ng'oli ku nsi kuno. Naye Bayibuli etugamba nti tewali kye twaleeta ate tewali kye tulitwala. Olunyiriro lw'omusanvu olw'omunaana naye bwe tuba n'emmere n'ebyokwambala ebyo bitumale. Waliwo n'omulala nga ye n'ekyokwambala talina naye ate gwe alina ekyokwambala ate ng'olaba tebikumala oyaayaana ate kusigaza ate ky'oli atalina nakyo kimuggyeko otuukirize ebyawandiikibwa nti alina akatono aliggyibwako naye ate embeera eyo si ennungi kyetaaga n'oba nga gwe oba olina matira n'ekyo ky'olina ate oyambe n'oyo atalina asobole okuba nti ekitiibwa kya Mukama kigulumizibwa kubanga gwe Katonda byakuwadde si ggwe byewadde. Katonda yabikuwadde ng'alina ensonga lwaki abikuwadde. Ayinza okuba abikuwadde osobole okuyamba okubeerawo. Abantu abalina ssente mwenna abali abandaba n'abalina ebintu eby'ensi eno bye tutakabanira Katonda abibawa olw'ensonga ng'abataddewo okubeera nga muyamba abantu be abatalina baatawadde siga nti tasobola abo baatannawa gwe kola ekyo ky'osobola okusobola okuba nga obayamba. Olunyiriro olw'omwenda lugamba nti naye abaagala okugaggawala bagwa mu kukemebwa ne mu mutego n'okwegomba okungi okw'obusirusiru okwonoona okunnyika abantu mu kubula n'okuzikirira. Amiina. Batugambye mu lw'omwenda nti naye abo abaagala obugagga bagwa mu kukemebwa ne mu mutego n'okwegomba okungi okw'obusirusiru okwonoona
okunyiika abantu mu kubula n'okulala. Kati gwa ayagala obugagga gw'ogamba munno nti munnange omanyi jangu tuteege, gundi omanyi nti yafunye ssente, yafunye omusaala, tugende tumulumbe tuzinone. Oyagala ssente ez'amangu, kati n'oyagala ne munno naye ogende omunyiike. Bayibuli etugambye nti nno mugwa mu kukemebwa oba tugwa mu kukemebwa, ne tugezaako n'okutwala abalala mu kubula. Kubanga bw'okwata munno n'omugamba nti tugende tukole kino ekitali kya Bwakatonda kwamagala ssente, n'ogenda abamu bakola bagenda ne balya enguzi, mulya enguzi eyo mu Revenue Authority, mulya enguzi mutikula ebintu ebitaweereddwako musolo, ate ne mujja ne mu biseera abantu nga tebyawadde na musolo. Mu Bayibuli boogeddeko nti mwabagala obugagga obw'amangu mugwa mu kukemebwa, ate bwe mugwa mu kukemebwa ne mwagala n'abalala nabo mubabuze kubanga temubabuulidde kituufu. Kati omuntu mubuli ekituufu gwe bw'oba yagadde okubanga ogagga bali amakuba gatali ga butuukirivu, ate ye muleke tomukola ki, tomuwabya, kubanga oba oli awo oyo gw'owabya embeera yonna gyatuukiramu singa afiira mu kaseera ako ng'omuwabizza, omusaayi gwe gubeera ku mutwe gwo. Mukama yeebazibwe. Olunyiriri olw'ekkumi lugambye nti kubanga okwagala ebintu kyekikolo ky'ebibi byonna, waliwo abantu abayaayaanira ebyo ne bakyamirizibwa okuva mu kukkiriza ne beefumitira ddala n'ennaku ennyingi. Owulidde mukwano gwange, bw'oba okyayaayaana bagambye nti okuyaayaana, okwagala obugagga obungi yensibuko y'ebibi. N'omusajja yaluyimba ti ensibuko y'ebibi ebingi kuyaayaanira bintu. Beera nekyolina, kkiriza nekyolina, Katonda kyakuwadde guma n'ekyo, si nsonga oyita mu mbeera ki. Naye mukwano gwange guma, tewali mbeera ya lubeerera. Bayinza okuba bakwogerako mbu oba oli mwavu, mu kika gwe mwavu, mu bantu ogwe mwavu, abaana b'olina baavu, biki byonna ebyo byonna byogerwa kubanga abantu bo baliwo okwogera. Naye gwe guma n'ebyo byolina. Katonda ajja kulaba, atajja kuwa. Mu butuukirivu mwajja okuweera, kuba waliwo ekyawandiikibwa ekigamba nti mu butuukirivu mwoliima okunywezebwa. Mukwano gwange onoonywezebwa otya mu butuukirivu ng'ate oyagala kukola bitali bya Bwakatonda? Ogwo ate n'omwana wo oluusi oba omutwale omuwondeyo kubanga oyagala obugagga. Okukemebwa ku ssente kungi nnyo era ebintu bingi ebireeta ebikemo bingi nnyo ebijja mu kwagala okuyaayaanira obugagga. Naye wano Bayibuli etugambye mu 11 negamba nti naye ggwe omuntu wa Katonda ddukanga ebyo ogobererenga obutuukirivu, okutya Katonda, okukkiriza, okwagala, okugumiikiriza, obuwombeefu. Lwananga okulwana okulungi okw'okukkiriza, wanywezanga obulamu obutaggwaawo bwe wayitirwa, n'oyatula okwatula okulungi mu maaso g'abajulirwa abangi. Mukama yeebazibwe. Kati ekyawandiikibwa kino kitutwaliramu naffe abalokole abamu twalokoka, oli eyo walokoka naye nga esente ebintu by'ensi bikyakutwala. Walokoka naye ng'okyalimba, naye ng'okulimba kujja lwaki? Oyagala ssente. Ssente zino oba ebyobugagga bino tetugenda kgenda nabyo. Era Bayibuli ekitulaga bulungi nti tetugenda genda na bya bugagga. Twazaalibwa, Yobu yagamba nti nazaalibwa bwereere era ndigenda bwereere. Ensonga lwaki Yobu yayita mu mbeera yonna naye n'agaana okwegaana Katonda. Ye n'atasuula butuukirivu kubanga yamanya nti ku nsi kuno yajja talina kyalina, ate era ajja kuddayo nga talina kyalina. Kati naawe mukwano gwange ali eyo, bw'obanga okyabuzaabuzibwa olw'obugagga bw'ensi, olw'ebintu by'ensi, tetuganye ffenna tukola nga tuyaayaanira ebintu by'ensi eno nga twagala obugagga. Naye leka tufune obugagga Katonda bw'aleese. Leka tuleme okufuna obugagga obw'obulimba, obw'okuyaayaana nga tuyaayaanira kino na kiri, owankawankana kino, owankawankana kiri. Weetaaga ofune obugagga Katonda bw'akoze ki? Katonda bw'aleese. Waliwo Bayibuli wegambira nti guma n'ebyo by'oli nabyo. Gumiikiriza n'ekyo ky'olina. Katonda bw'aba anaakuwa era abajja kuwa. Katonda tasobola kukulekerera. Katonda tasobola kukuleka mu mbeera yonna, alina okuba nga ajja kujjukira. Ate era Katonda takwerabidde olw'ensonga nti gw'oyinza okubeera eyo ng'olowooza nti Katonda yakwerabira, ne Katonda takwerabiranga. By'olina abimanyi nti by'olina, ate ne by'otolina abimanyi nti tobirina. Era yamanyi ajja kuwa ddi. Gumiikiriza kubanga buli kimu kirina obudde bwakyo. Katonda bw'aba agenda agambye nti ajja kuwa, aba ajja kuwa. Era bw'agamba nti talikuwa, ate era tokola ki? Togwamu maanyi. Bayibuli egamba nti guma omwoyo. Mukama waffe yeebazibwe. Mu Baebbulaniya oba Hebrews 13 waliwo ekyawandiikibwa ekigamba olunyiriri lwa 5 nti mubeerenga n'empisa ey'obutaagalanga bintu bye mulina bibamalenga,
kubanga ye yennyini yagamba nti siri kuleka n'akatono so siri kwabulira n'akatono n'okwaŋŋanga ne twaŋŋanga okwogera nti Mukama ye mubeezi wange siritya. Omuntu alinkola ki? Kati bw'oba weesize Katonda lwaki gw'otya? Kati Bayibuli egambye nti guma kkiriza n'ebyo by'olina. Hebrews 13 oluliro olwokutaano olugambye nti mubeerenga n'empisa ey'obutaagalanga bintu bye mulina bibamale. Kati bwe tubeera nga tulina oba olina akantu katono kyonna ky'olina Mukama kyaba akuwadde kkiriza kubanga Katonda akumanyi. Ye Katonda yakumanya nga tonava mu lubuto lwa maama wo. Kati essaawa eno bw'obanga olina by'oyaayaanira, kati tuli ku byeyo tuyaayaanira ssente, abamu bayaayaanira mayumba, abalala bayaayaanira mamotoka, abalala bayaayaanira buli kimu. Buli muntu alina endowooza ye n'obwetaavu bwe. Naye Bayibuli etugambye nti tulemenga okuyaayaanira ebintu by'ensi bye tulina, leka bitumale. Katonda yatumanyi ate era Katonda agenda kutuwa. Mukama tagenda kuleka. Bayibuli egambye nti Mukama yakumanyi tagenda kulekerera era tali kwabulira n'akatono. Era n'agamba n'okwaŋŋanga talikola ki? N'okwaŋŋanga ne twaŋŋanga okwogera nti Mukama ye mubeezi wange. Kituufu Mukama ye mubeezi wange, naye ate oyinza okwogera nti Mukama ye mubeezi wo, naye ate nga byokola ate Mukama tabiriimu. Kola yogera ekigambo Mukama ye mubeezi wange nga nebyokola Mukama mwali. Ati asobole okuba nga akuwa omukisa mu buli kyokola. Mukama ajja kuwa omukisa ate nebyokola ajja biteeka. Kuba Bayibuli egamba nti anaawanga omukisa emirimu gy'emikono gyaffe. Bw'onookola ng'omwegayirira Katonda ajja kuwa omukisa. Ate era yagamba mu Bayibuli nti anaatuwanga omukisa mu kufuluma era ne mu kuyingira. Gwe musabenga buli kimu kisabire ku vviivi. Tokutawaana kugenda mu balogo ng'oyaayaanira obugagga, ng'oyaayaanira ebirungi by'olaba abalabi balina. Toyinza kumanya oyo ebirungi yabijjawa. Ate tayinza kukubuulira wabula gw'omwegomba naye nga takubuulidde nti yabijjawa oba wantu wonna. Abalala basaddaaka abaana baabwe, abalala basaddaaka abaana b'abaneiba. Abaana abo bawulira ababula, abantu babasaddaaka okufuna obugagga. Naye nkwegayiridde mukwano gwange, gwe tokola ki? Togenda kukola bintu bwe bityo kubanga Katonda tagenda biteeka mu mukisa. Mu nkomerero ogenda kuba n'emisango, ogenze mu balogo, osinziza bakatonda abalala Katonda kyatakkiriza. Ate era omusaayi n'oyiwa omusaayi oba omuntu atalina musango. Emisango egyo oligiddawa mukwano. So wadde nga tuliwo okwenenya naye ng'ate wadde twenenyeza naye tetuteekwa kukola bintu ebyo. Kuba ne bw'onenenya omuntu gw'ossa ajja kuba takomawo. N'olwekyo kyenva mbasaba abali eyo abatulaba n'abatuwuliza n'abo abasubscribinga n'abo abasharinga bambi musharinga ekigambo kya Mukama mubeere nga mutulaba. Tubeegayiridde twagala nnyo tuweereze Katonda nga nammwe mujje twegatte wamu tuweerereze wamu. Amannya gange nsigadde ndi Mami Imelda. Kati nga tetunnaba kumaliriza ayagala okulokoka kwata mu kifuba kyo ogambe nti nze Imelda newaddeyo okulokoka, njatula n'akamwa kange nga Yesu Kristo ye mulokozi wange, njatula nga sikakiddwa era nga nsaba Mukama ojje amannya gange mu kitabo eky'abafu ogateeke mu kitabo eky'abalamu. Era bw'oliba oyita abalonde bo Mukama mbeere omu ku abo. Era nkusisinkane olunaku olw'enkomerero, nkusisinkane ntuule wamu naawe mu linnya erya Yesu. Katonda wange akuwa omukisa gw'alokose, genda mu kanisa eguli okumpi era Mukama akuwenye omukisa n'okwongera okumanya ekigambo kye, osomenye ekigambo kya Mukama ate ogende mu kanisa olaba omusumba yenna omubuulire nti wakalokoka ajja kukolera mu bulungi, ajja kukola obulungi obutagambika. Mbaagala nnyo mwenna era ntumira nnyo abakyala, omukyala Ebyakyo ali mu byuma n'omwami Dr. waffe Kibira, bambi mbaagala nnyo. Ntumira abasumba bange mwenna mbatumira nnyo, Musumba Matovu, Musumba Vara, mwenna mbaagala. Bakadde b'ekkanisa mwenna mbaagala nnyo, n'ekibiina kyonna eky'ekkanisa mbaagala nnyo bambi. Ndi wano nga omukadde w'ekkanisa mbeetaagira ddala, mbaagalira ddala. Mwenna abali eyo mujje mutwegatteko tuweereze Katonda. Guno omulimu si gwaffe ffekka, naawe ali eyo watondebwa okujja okuweereza Mukama. So tobeera mu nnyumba yo n'olemerayo, jangu tuweereze Katonda. Ebiseera bye tulimu bya nkomerero, Katonda ajja kutuuka okuyita akubuuze kiki kye wankolera mu nsi nga tolina kyoddamu. Bambi jangu oweereze Katonda mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omunamu. Nsigadde ndi Mami Imelda okuva mu God Church e Kumukapi. Mukama abampeere nnyo omukisa. Amiina.